A few weeks ago, a long friend, musician, and strong supporter of People Power Movement in Uganda was kidnapped. Kalinda Michael, mostly known by his stage name Ziggy Wine, was abducted and subjected to horrendous forms of torture. His left eye was plucked out, two of his fingers cut off, and parts of his body were burnt with a flat iron. He was beaten near to death and dumped at Mulago Hospital by unknown people, where he spent a week before being identified by his family and friends. Last night, he was declared dead. Since August 2018, when I was brutally arrested and tortured alongside more than 36 other Ugandan political leaders and activists, countless other Ugandans who have openly identified with the People Power Movement have been kidnapped, illegally detained, tortured, or murdered in cold blood. Only these past 3 months, there has been several attacks on many of my friends and comrades. Tulimukuita mu statement ya Bobi Wine je yakoze olunaku lwa jjo. Statement yeno mpanvu nandikusabe ofune obudde kubanga ayogedde ku bantu bonna abaakalugenderamu era nga abamenye kinnoomu. Kyovola bankugambye nti egenda kubeera mpanvu koko katono, nga atandise ne Ziggy Wine gwagambye nti a few weeks back bamukidnappinga ne bamutocharinga, eriiso ne balijjamu, engalo ne bazisalako, ne ebitundu bye ebirala ku mubiri ne babyokya ne paasi era ne bamusuula e Mulago. Bobi Wine agambye okuva mu mwezi gw'omunaana omwaka ogwaggwa bwe baamusiba ne bamutocharinga n'abantu abalala abasukka mu 36 ba political leaders ne ba activists, abantu abalala abanayuganda bangi nnyo ababadde identified ne People Power bakidnappingiddwa, babasibye iligale, babatocharinze era ng'abalala babase. Bobi Wine agamba in just emyezi esatu emabega abantu bangi nnyo mikwano gye n'abalala ba comrade abali mu struggle baalugendeddemu ajeeyo omu ku omu. Indeed, on 14th May 2019, Raphael Walugembe, our coordinator and student of Nkozi University, was shot dead in Natete under suspicious circumstances. Around May 20th, Mukisa Joshua William, one of the People Power candidates in Makere University Guild elections, was kidnapped only to reappear with several torture marks. Likewise, Ashba Kato, who also works with our media team, was kidnapped only to be later dumped at a roadside. Nga 14 omwezi ogwokutaano omwaka guno gwennyini, Raphael Walugembe, ayali student ku Nkozi University, yattibwa e Natete nga yali coordinator wa People Power. Abaamutta kyekyamuviirako okufa tewali ripooti yonna yali evuddeyo. Nga 2 mu mwezi gwe gumu ogwokutaano omwaka guno, Mukisa Joshua William mumujjukira yali yeesimbyewo ku bwa guild president ye Makerere, naye baamukwata ne bamukidnappinga ne bamuzaawo for weeks. Yagenda okudda ng'ajjudde torture marks, ng'atulugunyizibbwa era mu ngeri y'emu Ashba Kato ng'akola ne media team ya People Power naye baamukwata era oluvannyuma ng'amaze omutocharinga ne bamusuula ku kkubo. On 22nd May, our supporter and coordinator Okot P. Jr. sustained grave injuries after being shot in Amorata district by a UPDF officer. On May 23rd, Sebulime Rashid, a local leader in Kawempe division, was attacked and his house set ablaze. He sustained several injuries. On 3rd June, our strong mobilizer from Busiro North constituency, Chibalama John Bosco, was abducted and to date his whereabouts are unknown. Nga 22 omwezi ogwokutaano mujjukira Okot P. Jr. baamukuba amasasi omusirikale wa UPDF era nga yakikola ku biragiro bya RDC. Nga 23 Rashid Sebulime Rashid, a local leader in Kawempe division, mujjukira omuwagizi wa People Power nakati nga akyali mu bisago, ennyumba ye yakera ku machanga bagikumiika omuliro era n'afuna ebisago bingi nnyo. Nga 3 June, omusajja amanyiddwe nnyo mu kumobilizinga abantu ba People Power mu Busiro North constituency, Chibalama John Bosco, yakwatibwa mpaka kati
tetumanyi wa Kibalama jali. On 4th June, another coordinator and popular artist, Lucky Bosmic Otim, was severely brutalized by police in Guru. On 7th June, our strong mobilizer and LC5 councillor of Buvuma District, Rukoma Stephen Salongo, was shot dead. Banaye batumala wo. In a post on a statement, Bobi Wine yakoze kubazo kusamu abatamenchi genda maso. Nganya mumwezi gw'omukaaga, Lucky Bosmic Otim, polisi ya motochari nga ya mkuwa bubi nyo. Nga musanvu mumwezi gw'omukaaga, omusajja amanyiddwa ennyo Rukoma Stephen Salongo nga yali mobilizer ya kubwa amasasi. These are only few of the many supporters and comrades who have been victim of targeted attacks. We have received reports of people being arrested and detained for putting on either a red cape or t-shirt branded with our symbol or slogans. Abantu Bobi Wine ba mentioninze be batone nnyo, naye nga afunye ripoti nyingi nnyo nti abantu bangi nnyo abakwatibwa, abasibiddwa, nga babuzaawo bubuza abantu abasinga bulugwe basanga nga ataddeko akofiira ka red oba t-shirt ng'eriko signs oba slogan as a people power movement. Whenever we have activities such as attending court sessions or rallies, countless young people are brutalized, arrested, and illegally detained in various cells around the country. Many have reported being beaten up from police stations and asked to denounce people power if they want to leave. Ebisere ebisinga Bobi Wine wabanga bagenda mu koti obanga bayina rally obanga bayina abantu wonna we bagenda okwa addressing abantu, abantu bangi nnyo bakubibwa emigo babasiba era nga abasinga babakubira na mu cells za police zenyini ku police stations nga babakuba mpaka badenouncinge people power we wabanga baagala okusigaza obulamu bwabwe. Indeed, last year a well-wisher released a video recording of police officers at Kajansi police post beating up 30-year-old Kasim Migadde as they mocked him for associating with people power. Mujukira video eyo we bali aba police we bali bakuba Kasim Migadde nga bamukuba nga we bamujerega lwaki yegatta ku people power oba lwaki ayambala ebintu bya people power. Video eyo yagenda viral. At the end of April this year, when I was brutally arrested and illegally placed under house arrest, many young people who came out to peacefully protest against police brutality were arrested, tortured, and many are still under detention. It was during the time that our friend and comrade Nalongo Nana Mwafrika was manhandled by police officers, severely tortured to an extent of losing her uterus. Earlier, Justin Sekandi, a female artist who composed a song in support of our movement, was abducted from Kamwocha, beaten to pulp, and dropped in a mortuary thinking she was dead. She spent several hours amongst the dead bodies. Mujukira we baasibira Bobi Wine waka. Bobi Wine agamba abantu abavaayo bagezeeko okuprotestinga, abasinga babakuba, babatokyalinga, abalala nga bakyalina mu kkomera. Mu kiseera ekyo kyennyini ne Nalongo Nana n'akamukolako wano video nga ssatu, we yali agenze ku police headquarters niye baakwata ne bamukuba bubi nnyo n'aluzinga ne n'abaana nga takyasobola kuddamu kuzaala. Justin Sekandi y'omu ku bantu abakompozinga oluyimba abayiyo oluyimba nga luwagira people power, oyo ye baamukwatira Kamwocha ne bakuba oli ne balowooza nti afudde ne bagenda ne bamusuula mu mochare gye yamala esaawa n'esaawa ng'alina dead bodies. Some of other comrades and friends have recently died in very suspicious road accidents. Abantu abasinga aba people power mikwano jaffe abalala bafa. Our call to have these matters investigated by the authorities and the perpetrators brought to book never yield much. Further, we have filed several court cases, but this violation, including one of the murder of my driver Yasini Kauma, but there has not been much progress. The Ugandan Human Rights Commission has equally let us down in our efforts to put an end to untold levels of torture and brutality. Zine nsonga zonna Bobi Wine zayogerako. Bagezaako nnyo okufailinga kesi. Legal team egezaako nnyo okufailinga kesi. Ne Bobi Wine agamba tewali kyamaanyi kikolebwa kubanga n'essaawa zino tewali kintu kyonna kyali kikoleddwa ku muntu ayata Yasini Kauma. Bobi Wine anenyeza Uganda Human Rights Commission nti nayo etuletinze down teyina kyetukoledde. Ngenda kukomyawo video eno naye nga ngenda gikolamu part 2. Bobi Wine ng'ayogera ku Bashir Kazibwe, Bajjo n'abalala bangi. Tewerabira okufuna endagamuntu. Peace.